Poliisi ya makerere okutte omuvubuka Hassan Nyanzi ng'ono mutuuze w'ekyengera ng'emuteebereza kubanga y'omu ku abo ababadde babba kapeti z'omuzikiti. Kino kiddiridde abakulira ekizimbe kya Hawuna Tawa ku nkulungo y'okubbiri ku luguudo lwa Bombo okwekubira omulanga eri poliisi. Omuvubuka yagobwa kapeti gy'agamba iye, kapeti siiye, kapeti ya kampani. N'ebyo byagamba nti abanja babanja kampuni. Nyanzi agamba nti mwaka gwa 2000 ye yakuliramu okuzimba ekizimbe kya Haruna Sentongo namu omulimu gw'okulabirira ekizimbe ekyo mwaka gwa 2012 era bagenda okumugoba yaleka aguze kapeti eno okuva ku mutembeeyi emitwalo 10. Kuba abali ku kizimbe abaaliwo mu biseera ekyo bwe bali bonna n'abasimu gaabwe kwegali nga yange nagigula emitwalo 10. Kapeti yali ya mpangisa eyalemererwa okusasula ssente n'agituwa nga compensation msendeze tumubanja kakati Hassan bwe yali ajja ku kizimbe teyajja ko naki na kapeti yali custodian eyali alina okumezo kapeti ebintu ebyo abapangisa bye baba balisi. Ayongedde ko nti kimwewuunyisizza bwe yazze okugikima ate ne bamuyitira poliisi n'emukwata. Natuukawo luli wakati ku luno lwatuuseewo bankutte bukwasi kuba bwe najjawo nagenda direct mu ofiisi ne mbagamba yaleka wano kapeti yange. Wangamba kapeti twagiteeka mu muzikiti bobe nnyini nga kapeti twagiteeka mu muzikiti ne mbalekere namba yange esimu ne mbagamba agwe kikwatako bwana abazze ankubireko. Wabula yakulira ekizimbe kya Haruna Tawa ategezeza omusasi wa Fenti Nyanzi yali yagobwa lwa bubbi. Nga yamukwasizza kwe kujja ku kizimbe kwe yagobwa kwe twamugamba tadamuko mawe atenga ayagala kubba kapeti eri mu muzikiti. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Idi Ibn Senkumbi ategezeza omusasi waffe nti poliisi ekyali mu kunoonyereza ku musango guno. Okuzuula ekituufu ekyabaddewo naye nga holding charge eriwo ya kubba. Sulaimani Mutebi yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.